Atsemwatu bino byebimu ku byagobya United Nations Human Rights Commission mu ggwanga erya Uganda era nga bw'olaba omukulu Bobi Wine bwavuddeyo ate mwatu n'akulaga kye bakoze Comrade Wanupu amanyiddwa nga ate Mwesigwa Eric. Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti yenengeri Jeno Museveni n'abasajja be abatemu gye bavuddeyo ate mwatu ne bakola omukulu ono Eric Mwesigwa. Era nga kigambibwa kuba nti bazze bamunoonya okumala weeks nga bbiri oluvannyuma lw'okuba nga yawambibwa ne bamutocharinga nga bamubuuza pulaani ki Bobi Wine gy'alina ey'okusuula gavumenti. Era navaayo n'agamba nti olugero lwe terwawukanako nga n'abantu abalala ate mwatu abazze bawambibwa era ne batulugunyizibwa abamu okutuuka ofiirayo naye nga ne bye bababuuza mwatu ate baba tebamanyi na kyakuddamu. Kafulu katusumbuwa muko na ye tuwewadeyo okubanga tusigala tubawa updates zino wano ku PROJOURN Media na ye ensonga zino atumoto United Nations na yo yalivayo nekona kubintunga bino na dala kupejeza yo ate ensi yonane banga esobolo kubanga ezifuna bulungi nyo getegera bulungi nyo ekigenda maso mu ggwanga ya Uganda na ye abasajja bo basalawo bataminatinge contract yayo bagambe nedda tetukyasobola kweyongera kutambula fenna ekintu essaawa zino ekikyaleesa obuzibu olw'ensonga nti America yewera ate mwatu ate n'ekibiina ekyamawanga amagatte era kyennyini ekyo ekya United Nations kigamba kituufu twasayininga endagaano okubaako ebbanga lye tuoperatinga naye ate ku mbeera egenda maaso mu ggwanga erya Uganda kiba kya butemu nnyo okubanga akakiiko kano kavaayo mu ggwanga eryo. Naye ye update gye nkuleetedde PROJOURN Media likinga, commentinga era subscribing.